Waliwo ebiragiro ebyayisibwa gavumenti nga biragira abasuubuzi abakolera ku kkubo naddala ku luguudo olwa Entebbe okuvaawo kuba waliwo abagenyi bagenda okukyala kuno mu mwezi gwa December okwetaba mu lukungaano lw'amawanga magatte. Mu kusooka abasuubuzi bano balowooza nga ekinaaba eky'olusaago okutuusa ekiragiro kino bwe kiteekeddwa mu nkola era ebintu bingi byonooneddwa nga bateekesa ekiragiro kino mu nkola batandise. Abamu ku basuubuzi basobeddwa ebintu byabwe bwe bimenyeddwa era kati bano bategeezezza nga batalina kyakuzzaako. Wakati mu nyike y'amaanyi abasuubuzi bagamba nti tebalina we bagenda kudda kuba wano babadde bakolera ebbanga lyonna. Bano bategeezezza nti abagenyi ababagobya mu bifo we bakolera tebalina nnyo ky'amaanyi kye bagenda kuyamba ggwanga lino ate era nga nabo baagala okubalabako. Abasajja bajja ne batumeya tetubamanyi ne tebateesa tebogera tebalina kisa. Batu bobo wana katalo tuwanga ite miaka avira asatu. Denga tuwa uuza chema tumuuza mutu goba. Tumina teka teka nga government yugera tugambe tugo inge. Kakati tugo inge wa. Sako kwe soka sekukute tuina katari. Chidako mwetu jaskuru fiza wana enyumba tupangisa tuwari ya nero nife tukenda kuraga wa. Kwa kumbo wako kukwenda kwa kumanyo baba kenji wangala kura wa kubantu. Wangala kisoro kutu. Akulira akatale ke Sseguku Kayiwa Fred agambye nti abasengula bajja mu kimpowooze kyokka ate be basengula tebalina we bateekedde kudda. Bafuddeeko nnyo bw'oggyako omuntu oba olina okumulaga w'agenda. Naffe kitusobedde ate bajja mu kimpowooze n'abakulembeze bwe twalonda kati ng'abo beekwesemu balimba bayinula ate nga nankani munisipaliti eyetujjawo naye bweba etujjawo ate tebasooka kubuuza abantu bagenda kutegeka batya. Ssentebe w'abasuubuzi mu makindi Ssaabagabo Jjuuko Robert awakanyizza eky'okusengula abasuubuzi be nga tebabawadde na kiseera kimala. Ayongeddeko nti bangi ku basuubuzi bano babadde baakafuna ssente za PDM ne baziteeka mu midaala gyabwe nga kati nazo zaafiiriddemu. Lwaki abantu baffe bavudde we bali? Ekyokubiri tetukisemba naffe kubeera ku makubo kubanga tukiraba kya bulabe. Mulimu accident ezikosa abantu naye ebizibu ebyo mbiteeka ku nteekateeka embi eya munisipalite yaffe ya Ssaabagabo Makindye wamu ne gavumenti yaffe. Ati okugoba abantu gavumenti erina okugenderera nga tennapapa. Gw'ogoba ejjukire nti yamuwadde ssente za palisi modu. Omuntu bwe bamugoba ayinza okulwawo okufuna gy'alaga. Otegedde? Ekintu ky'obutafuna gy'alaga yeesanga nga naffe ababa bamuwadde ssente atubuzeeko nga tuli mu kufiirwa. Twagadde okunoonya abali emabega w'okusengula abasuubuzi bano wabula essimu zaabwe zibadde teziriiko.